Mr. President, ebanga libadde pamvu tulenga tugoberera nnyo ati kumanyi ng'omusajja omunaddiini ate abeera ku mulamwa manyi lwaki otambula newoowo nawona abantu bakuwa ekitiibwa kubanga twakuyigirako fe twalinga tusoma nasomanga senior fees 2-4 nga siva ku pulogulaamu eyo ya kaboozi era mu ngeri entuufu omentalinza abantu bangi mwabo nzijukiramu Franka Gashumba Berias Lukwago bampuuga bonna bajjanga ku pulogulaamu yo era twakulanga twakula ngoli kyakulabirako nze gwe ntwalanga pulezidenti wa struggle omutuufu aweva maki wava ku mulamwa Mr. President onye okubuuza ekibuuzo kino ku kawumbi Museveni bwe yakuwa n'ebyofunye mu gavumenti bye byakuleetera okuva ku saidi y'abanaku n'okubanga weemalamu nnyo kuba gwe respect gye wali oyina nga wenkana tomanyi Bobi Wine omanyi gwe wali oyina Dr. Basajja yajja omusinga amaanyi oyinza okuba gwe wabyerabira ki ekyakuleetera okuwuguka n'ova ku saidi y'abantu nga tefe twali tugomera ku gwe ffe emiji gy'emitwe egyali ebiseera ebyo aliva maki katukuze neera watumalamu nnyo amaanyi okulaba nga empagi luwaga ey'opposition empagi luwaga ey'amaanyi n'oba nga ate wawuguka n'obuseere bwa Pulezidenti Museveni ki ekyali kansoke mbeere very clear ku kigambo ekyo ekyakawumbi mwami Museveni ke yampa ndi musajja senga Bayibuli ebadde mbadegenda kugikwata mbabuulire nti mwami Museveni talina sente ziri awo ze yampa n'ensonga lwaki muwagira nja gibawa mwami Museveni kisookera ddala byonna bye yansuubiza sinza gamba nti yannimba musajja mukulu saabifuna omuntu yenna agamba nti mwami Museveni alina bye yampa yampa akawumbi nawulira yampa ennyumba yampa biki bulimba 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 mwami Museveni bw'aba yansuubiza bus be yalagira okugimpa bampaako mipiira busente bwe bampa bwali bugula mipiira gya bus mwami Museveni bw'aba yalagira okumpa essomero ddamba busente bwe nafuna bwali bugula desika abaana kwe batuula tewaliko sente za ttaka tekwaliko sente za bizimbe okitegera njagala kubagamba nti tewali ku byansuubiza byonna jeno Narweiso yaliwo jeno Narweiso yaliwo omukulu omulala Abe Kandiho yaliwo eyaliwo wa CMY nga mwami Museveni yansuubiza ebintu ebyo mwalimu n'ennyumba kubanga mwami Museveni namugamba nti mwami Museveni nkulinako obuzibu gwe kenyini gwandeetera obwavu nali nkola ku redi akaboozi ku bbiri n'olagira mukama wange angobe n'agamba nemugamba nti yes nalina amaka gange iso neyokubuulira nti neewoze sente mu bank n'olagira ne bangoba sente ne zinnema amaka gange ne bagatwala mwami Museveni n'agamba ngenda kuddizaawo amaka ago nga jeno Narweiso awulira Abe Kandiho awulira bonna bakimanyi ba CDF jeno Muhoozi eyaliwo ebiseera ebyo bonna bakimanyi naye obusente bwe bampa bogere mu kamera obusente bwe bampa bogere mu kamera nabusimamu nayikonto nabusimamu nayikonto tebusobola gula taka okegera enyumba tojogera nako toyinza nakubanga tebusobola wali echanja gayaza kasangati atano ku kikumi wagula milioni bibiri kaproti atano ku kikumi kati obusente tebwawira na milioni bibiri zigula proti okutegera kati abagamba yampa akawumbi kali luddawa nga ne sente ze yampa tezimala gula ploti atano ku kikumi wali wensula kuludayaza tubuli ensonga endu fachi walika kubanga tutegede musabi na kwanga yowade chintu na jimbo no baba kali baba ya, ebasa ni yampa ebasa ya kulezo tesobo na kugula lole ebasa yo etwale mmele yente ebasa yo ya kulezo au struggle asi basa lwachi watoka kwa yolevi ebasa nali struggle mazo kujivamu lwachi wavamu struggle echanzi jamu struggle kwe beba yaye abayingira mu struggle ne bakuba fe bananyini struggle tuvemu mbubo be bategevu abagenda okutwala eggwanga lino mu maaso ekintu ekyo kyannuma nnyo nnyo nali ngenda kwegatta ku Bobi Wine kubanga nzira linjagala okubeera president w'eggwanga nga njagala okwegatta ku Bobi Wine tulabe engeri gye tuyinza okukwatamu obuyinza nagenda okulaba nga ekivundu ekyetolodde Bobi Wine okuwemula okuvuma obutassa mu bantu kitiibwa nga bali radical fundamentalism bwe batuwagira Bobi Wine kutema jambia bwe batuwagira Bobi Wine kwokya muliro nati eggwanga lyange eno si struggle gye nali njagala n'enkibuukamu nga ndaba kintu kyabagwenyufu kyabatujju mulimu okwambula abantu engoye abatawagira Bobi Wine muyambala yero lutalo konze n'ekivaamu kakati era abategevu bangi twakivaamu n'abategevu abakirimu baaliyo bubeezi nga kulikozesanga lyato batuke mu paalamenti nabo tebakiwagira so n'enkiddukamu neŋŋamba nti ayi mwami Museveni kamuwagire asooka atukolere ku bano abatujju
Ochegira abakakanye yabakolako ha abali basubiza nokulya ente zange Bobi Wine bwayitamu tugenda kusala ente za Basajja Mivule je tugenda okulya nga tujaguza konza kampagire mu M7 omubi oba setani gwo wagalabyeko asinga malaika gotulabangako nempagira mu M7 serwa kubanti yampa akawumbi kubanga za byakawumbi fu abantu batugaba tebako akami totally tebako wanga wadokuno ukiriza milioni 200 mwami mu 7 byansubiza byonna tebabi mpa era njagala kino kuchogera tegeza mu 7 mulimba sie mwai ne state house president's office kana akatambi mu kasale mu kawe president mu 7 byonna byasubiza twali kyebampa mpagira mwami mu 7 lwa mirembe giri mu gwanga abantu basobola kugenda mu katale bakole I'm a nationalist abantu bagende mu Bajjo bagende mu garaji bakole oinako gambi president Basajja Mivule nali mwana muto nengende jinya nesanga ekibuga kyona kikirinda Mivule nengende wakisika nga boke ebipira ku bulu era gomu yakuma mukwe kalakasa ku ebugerere lwaki watandika struggle iyo kubanga wayina amanyi lwaki wamala kwesiba ku Bobi Wine yajjo obuzi lwaki wagazi kangende maso nekisinde kyange kyembadde enkola kuba wali president yadda wali president wabanako lwaki tuwagama zika naye ule kubobwa nesija kwegata ku 7 mpaka nga tudde bana Uganda bana banzikiriza mu nsenso bizi kakati ekyangana okole movement yeyo okutandika ekintu ekirala ekibiina kya Bobi Wine kyajja nente kateka eringe ya kibuyaganga ya mugundu nga buli ayimirira mu kkubo lyakyo okutegera bakikuba chalinga tornado tornado yankubako mu ekikage yo mu America eyo nga chiringa tornado kati nga toli tetuwe wali tewali budde butandika kintu kya kitegevu kukizimba ekye kitegevu kitwala emyaka mingi kino kyali kya kibuyaga nga olina kudduka misindo wone kibabu nezirukire wa mu 7 asoka tukolere kubana abatujju kubanga engeri gye bakuba mu Dr. Besigye yanuma ne bamuwayiriza kino ne bamukuba ne bamulagirira ne bamujoronga ne bakubabulikira mu kyonna tebetaga kumanya baagala Bobi Wine konzi kansoke enzirukire eno tulietereza nga mu M7 amaze okutuyamba saagala kulimba nze nali muyekera ne M7 akimanyi era bwe nali maaso ga president M7 jeno nabwe yesu yagambira dala president M7 nti president ono tomwesembereza muyekera yennyini saagala kulimba otegera nze nali muyekera nagende wa Bobi Wine awakawe yennyini mu lujja Neka mo chana kutwala ne tutula ne Bobi Wine nze nga mugamba kuyekera tujje ku M7 si kiruma mu Bobi Wine ave yabyogere twatula babiri mu kasisira ke mu rujjamu mu compound nga naga bwage gali wali ne muganti yenkole ya kaluzi si jagala njagala tutokose butokosa M7 akiwulire tumujje ko waya kula banga mbega te yakwesa ah ochegera ndo ze abaye ne ebyabwe te byali bya kujja ko M7 bya bali bakoze ba sente te bali bakujja ko M7 kati so nalabanga byali mu tebigenda kutuyamba kumanga amagezi gange na mugama nti M7 tuetaka kumuja kwa tinga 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 lumba bogula luma yagano chiba inga lumba bogula luma hey. Jukira ochikira na mugama vine vyo kubo gulobo bogo ziga temuru manzi sinikili lisamu na mugama tutende ke jay ochikira Bobi Wine inabi gana mbandi yao mkonzo ba nyingire mchintu che echa karuru nyinga nchimanyi techikora ochikira ngendo okulira nga abantu bavuma buvumi bantu bali mu kuwemula buwemuzi tebaagala muntu yena tali bakupa power ani asingo kuvuma yakunyiza lombuye ani nkolaba enaku zino okuba nyo lombuye akati Bobi Wine nere kya munchaya bali balumbuye abo lombuye edi mezaya penge kati nga abantu be tabagamba ko ero jukira bwe natula ne Joel Senyonyi mu office kamocha ne mugamba tibino binatu byogedde waliwo na ye ekintu kyokuvuma Jue nga agamba kala manya abantu abo tutubali nako buyinza dembe lyabwe social media sife tujifuga nangati tunagenda maso o abagwenyi fube tuleta mu buyinza tulite government ya abagwagwa abavuma abawemula abatayagala bannabwe bibina byo busuzi byatebwa lwaki abalala mu balumba lwaki babavuma nga ne Joel Senyonyi tali nabu kyayogera ku bantu babavuma abantu ekintu nenkiddukamu nenkivaamu so nali njagala kintu ng'ekyekyo kitwali nakyo maawo ng'ali wali Besigye ng'ali wali mu 7 ng'ali wali ne Bobi Wine abeere wano fena tulabe nga buli muntu akole ekyakola okuleeta embeera ennungi mu gavumenti pulezidenti ekitegeeza tokyasobola kuddamu kukola na Bobi Wine kubusungu boyogeza wano ku bucyayi nkulaba omukyawe ebyaddala Bobi Wine opposition ya jitta sababa mediation bazita mediation mu Bobi Wine opposition ya jitta nala ganti tasobola kwata buyinza awatali bagwenyufu tasobola kwata buyinza awatali bavuma awatali bagwagwa abatasamba kulembeze kitibwa na hata manya nebo anatuka mu buyinza chebagendo mukola
bagenda muvuma bagenda mukuba amayinja kati ngandaba jetulaga si walungi naye Bobi Wine kati kanchogere mu kamera era kano mukasale mu buli mtu akabweleza abalala Bobi Wine yatusanga Bobi Wine yatusanga mu struggle era struggle ine numa ngandabe kute ekube chamu Bobi Wine bweyeja ka abagwagwa abasiru siru abatole tole abawe muzi aba wayirize ebintu ebitali iyo abonu na manya gabantu okusegera nze Bobi Wine bwana bachali mu struggle nja kusimbula ngende magere tukwatagane anakugulira ati yayi yali baganyi echi chenjagala nga Bobi Wine asobolo gende wabesije Basajja Mivule asobolo gende wa Bobi Wine enkole yeri no kuvao kati mpunya kamilioni akaba nti omusajja twanyibanga ne Bobi Wine nebo ngende uwe yagano kuvayo kundaba echi chichamu echi sichenjagala mukulembeze tuba mukulembeze njagala nga bwengende wa Bobi Wine civilization tubele civilized nzigulya uri jitutule tuogere ne mada mukanya kankubye kino Dr. Basajja yagamba abasirikale be ku gate Naba gama nti ono tulwanye na ye banga dene muntu wa fe bwatu kanga wano ye temumubezangawo mugulangawo nayitawo era nampisawo ne tuyingira nga wade order echi chetwagala ndi mulwanyi echancha waganye ne Bobi Wine si lwakuba nti Museveni mwagala nnyo a nagende wa Museveni nganda bati wali wenda gawalala Bobi Wine gunali badi nkwategana naye abantu bebankuba olukuba tolulabanga okigira ne batujoronga ne batuwayiriza ne bansibaka ebintu na kwata bakazi mu makanisa biki ne bakane mbizi abana banga bana bebintu okigira abana bigaba bidaba ne batukano gama mama wange abantu ba Bobi Wine baga mabu mama wange ye bakane mbizi embizi eyanzala ngababira batabena che babiyogera ko ninga ti a abo bagwenyu funyo kamba vemu nja kudayo nkulagane ne Bobi Wine bweja kaba gwagwa kubanga chama zimembera sinungi abana kubali bubi okigira abana kubali bubi obwavu bungi obugaga keke yegwanga eri waguru bweti abagirya ko bantu balu batu tucheta ago kudira sente ze gwanga zike wansi ne mubanaku no uriante gombo la parish namba egombola bagira jiwa milioni ya 3 parish modo zijja abantu tucheta ago kununule gwanga lino tucheta ago dinura ero mula mwangu liko na ye Bobi Wine asokeye je ka abagwagwa nja kwatagana na ye tutokose mwa Museveni mwa Museveni nakula na ye ndagano ya miaka 5 ne mule goyo gera bino ngagotu singotu sibako bulacho sibako mohozi goyo gera bino mohozi ngagotu singotu sibako mtabanyo wa president mohozi kwanze siri muwagiziwe kwanga nze zendiriyo ngabo manyi ze mohozi okumfuga mpanga nkande ngende kongo ensonga biri lwachi mpagira mohozi ate nenda kuwa nisonga muhozi namuvuddeko nemu tumenda kuma namuvuddeko prince tena za kamera ina gocho gede mifule Basajja Mivule nisonga kama toliye bigambo byo towe chusa bwe nalaba abantu abawagira Bobi Wine ngabagwagwa nengamba wachi likampagire muhozi ngoroza yategera aira ategera nabanga oloza yali nabategera nganduza yali nabategera konzi kampagire muhozi ategera wadde tata watufuze myaka ana muhozi kampagire muhozi atuterereze gwanga lino nengenzo okulaba naye inabagwa era kanunjagala mukasalimu abantu abetorodde jeno muhozi kaine rugaba bebango byo ku muhozi aba ba mafia badira ababi okigira be batandise okutembe ya muhozi nenga ono mwana gwe tubadde twagala gutuba tugama tagenda tuterereze gwanga ngaba mafia okutegera abantu bonna bonna badira abagenda ne bapanga panga ebintu ne baba wa sente okutegera mwe muli ba abitek sibani sima iconsate ze bakola ne baba salimu salene baba mu seveni bawandike papula papula mu seveni